Omukyala gw'olina okuwasa tasurruk idha nadarta ilaiha sarratka, byebigambo bya Nabbi biri too logical. Ti omukyala ng'omutunuulidde ggwe nyini muwasa, sarratka, asanyusa ggwe, si nze. Kati ekituuka ku bulungi, Nabbi kyeyali ategeeza ekyo, awo ne mugwa. Ate owooza tolina mukyala, kikulemye, obulungi bwo tonnaba nabbumanya. Nkulayirira Allah, olwaleero omuvubuka ow'emyaka 25 okyasobola omubuuza nti omukyala omulungi kuggwe yaliwa, nekimulema okumuddamu. Abaami bali wano eno bawasizza abakyala lwa peer pressure. Yawasa omukyala omunene, naye nga deep down tayagala nko omukyala muki munene, naye olwokuba abantu abawangadde wonna wonna bagamba nti abakyala banene abo balina engeri gyebakola, naye kenyini akimanyi tabaagala, n'asimbukira mu mukolo ne bagira bwe bati, atwala ggwe nno ogenda otuuka mu bufumbo olaba omusajja tammuka, naye nga yakuwasa by mistake. Yali alina kuwasa mukyala mutono, yatya muyiwako bigambo ago nno nago maka. Kati yensonga lwaki okyali muwuulo jamaaliya. Ensonga eyokubiri, linasabiha, omukyala ng'onaamuwasa tunuulira akuliddewa, awangaalirawa. Ebyo ebintu nno byalinga bizibu byakutegeera mu biseera bya Nabbi awo, naye kati byayanguwa nnyo. Otegeera butegeezi linnya lya muwala n'oteeka mu Google nti erinnya bla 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 Mariam, nesooka ekuleetera Mariam eyaliko ku Facebook oyo mu mannya ago, nekuleetera ku Mariam eyaliko mu mannya ku YouTube, n'olaba ne ku vidiyo zatagenda kukulaga. Awo ogenda okumanya nti kati omwana wakulidde n'okwogera obwogezi kikumala.